Okufumba kimu ku bintu ebitayosebwa mu buli maka buli lunaku ng'ate bannayuganda bangi bakozesa manda. Mu lusenyi entolo lwennyini olugavaako osobola okukolamu amanda amalala n'ofunza ku nsaasaanya y'awaka ng'Omukenkufu Julius Nyanzi bw'akulaga. Obadde okimanyi ebitundu 9 ku 10 eby'abannayuganda bakozesa amanda nanku. N'amanda gafuusa amanda. Era emiti gyonna mugisaanyizaawo nga mwokya amanda. Era bizinensi y'amanda takyali nnyangu. N'olwekyo olwaleero ka mbayigirize naddala gwe omukyala asigala ewaka okukola amanda. Amanda ate ge mubadde mukola aga briquettes gabadde tegaaka. Ku biwetaaga okugakola kuliko ekyuma ekigabumba, olusenyente, ebbumbe se, obukuta bw'embaawo obunyikiddwa mazzi okumala ennaku 5 ne kyayise wakisi. Kadati awo awali amagezi we wanoyu chechino Omukenkufu chayiza checho kuleta oxidizer yeyamba amanda okwaka. Oxidizer yeriwa abazungu bakozesa sodium nitrate. Waliwo ekirungo buli omuchayine waka nga ye waxono akolanga oxidizer nayongeramu oxygen amanda gamugabadde tegaka. Kubanga oxygen abadde mutono anti biba bibolo oxygen tatu kamune kivumbe era buvumbezi wetaga mashini. Mashini eno yakabinyo eno mashini elimuno akakopo. Akakopo kano katekamu ebituli ebyo eliana nilisobola okwaka n'olwekyo mashini eno sojisanga ku prof bio research wali ku ikotorio kuyamba kokola amanda go mutindo mugena ne mubumba ebibolo ne bitaka bino byobota bula wamunga bwakulaga. Olusanya enteruno tujja kupimira ddala tugenda kupima kilo 2 obera ne minzani nebo batoyina minzani ozo kozesa tampeko nomanya nti tampeko 8 zikuwa kilo 2 okozesa half kilo ehobukuta bwembawo half kilo ya feyino wano kati half kilo yakaunga kamwogo okudako kupima taka lino elye bumba okozesa taka elye bumba obeli ekiswa kubanga bino bikolanga bainda akaunga kamwogo ne taka elye bumba bikolanga bainda ngabwe mukiraba kati chidako nga tumazo kupima ebikozesebwa byaffe kusanusa waxi micro waxi jukira micro waxi ono osoro musanga ku prof bio research ono twapimye grams 10 ziteke musepichi oteke kusigiria asanuke bwomala obisa muchume ekibumba amanda gano mundabika joyagala ngoguze ekyuma kino bakutyako musomo ku nkozesa yacho kubwerere kati ya mazigange ngafumbye mupakoleta lita 2 ezamazza agocha tukira kaunga kamwogo kakolanga bainde agenda okwata olusenyente lwaffe ngoteka mu bainde dala yokubiri lyetaka lye bumba lino jukiro ebumba olisekula nolikungunta oxidizer waffe yono microwax yagenda okuyamba eryanda lyaffe okwaka ngoyiwamu ngojitabula bulungi nnyo. Tegaka oluvanyuma ekyo ngotabula mu bainda ngoza mu kikalaayo ekinene oba mu bbaafu jukira ono eyamba okukoleeza eryanda liri okwaka era ng'obukuta twasooka bunyikako kati ekiddako nga tumaze obitabula bulungi nnyo kuteekamu lusenyente lwaffe luno jukira olusenyente kilo 2 lwe lugenda okukola sitepu esembayo nga tukola amanda nga tutabula bulungi nnyo abanoonya emirimu bizinesi yino kiddako kukoonera ddala ng'okoona bw'omala okukoona ekiddako kyakugyayo manda gaffe sisitimu erina puli okwata kuguna omukonda yo neyambusa amanda negambusa ate mu mbeera y'emu bw'omala okukigula ne tukuwa omusomo gwabwerere tetewali agenda kudamuka abamanda tukwatagane ku lw'okuna olujja nga tulaba bwe tukola amanda ate okuva mu kasasiro ku luno tukoze kuva mu lusenyente ate bw'oba tolina lusenyente togakole